Saga Muhammad. Saya kata semai kata berdekat. Laba kako kanto. Niya kena siya ko nikoko. Sagara ko niya kata sudah berlamu curi bagama. Dari sini rumah bagama tuasala. Abang baru. Tubade twelimbanga tuita kyagulanyi president. Nekitufutura ye president kyasobola okukola. Kiragiro kya president kitujja olwaliro mu kkomera. Ngati twali twemamaza ko president yoyo alagidde ne tuyimbula. Mpozi nze okusooka ngenda kwebaza omukulembeze w'eggwanga nebaza abalamuzi bakoti y'amagye nja kwebaza meja nja kwebaza ne captain okusookera ddala bano abalenzi baakuba essimu yange nali ku programu yange kwenkola ku Salt TV nti ekkomera teriyo muntu alyagala naye teebereza omuntu amaze mu kkomera emyaka 4 Besigye atannaweza na wiiki mu kkomera ndabye nga buli munnabyabufuzi avuddeyo nti alina kuyimbulwa naye ffe abaasiba okuva 2021 na guno gwaka tubale tukyali mu kkomera naye ng'omusajja alaga nti twakoze kikyamu okusalawo kwe twasazeewo wiiki jali atannamalayo ndabye nga buli omu agenda agamba alina kuyimbulwa fuli Besigye nekatebereza ababaze mukomere emyaka 4 nga tusula kagongo tubadde mu wodi nga tusula abantu kumpi 2 ate nga wali akayigo bakayita cho kamu ketugendamu emmanyi njagala otebereza obulamu omuntu bw'abaamu ng'ali mugenda mu kayigo k'abantu 2 okwetaasa mwe muli ow'ekiddukano mwe muli alina ebirwadde ebyenziku nga mwenna mugendamu ekyo lwaki tetwebaza abantu batuyambye tuba banalyaza amaanyi bananfusi twebaza omukyala Jennifer Fulfiga omuwabuzi wa president era nsaba ekitiibwa president eddoboozi lyange oli mutuukako akkirize Jennifer Fulfiga amuwe promotion kale amusiima olw'ekyo wadde nga abantu basiima abantu nga bafudde naye amusiima olw'ekyo twali bampaka naye era yatwogerezeganya ne tutuuka ku nzikiriza endira nti naffe nedda twategedde ensobi yaffe emisango twagikola naye obuzibu bwe tubaddeko nti tubaddeko munnabyabufuzi tubaddeko bannabyabufuzi ab'effujjo nga Bakyagulanyi abeenoonyeza ebyabwe abaali baagala twegaana emisango naye paka gavumenti weewuliriza omulanga gwaffe era tusuubiza muzeeyi nti ze bampitakanoonya akalulu ka 2026 nze muli ku kido bwenjagala abadde andaba nze bwenjiwawo omubiri ne Kyagulanyi yennyini yamenyese kati tamanyi kiddako teriyo muntu nze njagala okwebaza ne sekwebaza yenna sinnakakasa ati ndi bweru ntwala okusiima kwange nga sinneerabira ntwala okusiima kwange n'okwebaza eri omukulembeze w'eggwanga His Excellency President of the Republic of Uganda General Yoweri Kaguta Museveni ati omumanyi tutegedde era kyekituufu kyetulabyeko nti teriyo muntu tubadde twerimba nga tuyita Kyagulanyi president n'ekituufu tulabe president kyasobola okukola kiragiro kya president kitujja olwaliro mu kkomera ng'ate twali twemamaza ko president yoyo alagidde ne tuyimbulwa EPD yaffe ebadde yakukoma mu January naye olw'okusaasibwa kw'omukulembeze w'eggwanga akkiriza n'agamba abaana abo kabasonyiyibwe nsinziira wano n'ensaba omukulembeze w'eggwanga ne General Sale ne First Family yonna omuli maama Kataha Janet Kataha nsaba maama Robina Nabbanja nsaba Speaker wa Parliament Anita Among nsaba General Sale nsaba President addako General Muhoozi Kainerugaba nsaba David Muhoozi nsaba ku buli gwe kikwatako yenna embeera gye tulimu nga bwe mutulaba we tuli ebintu byaffe byasaanawo tuli ku 0 level njagala okulabula abavubuka obubaka bwensindikira abavubuka njagala okubalabula
abantu abali mu kufiira ku Kyagulanyi tebamanyi kiki tuyiseemu. Tagenda kubayamba. Bw'aba tasobodde tubadde mu kukomera nga ne tustrugglinga ne sabbuuni anaaba. Ne tugamba naye bino biggweera naye teri kyasinga okutuluma kwe kutugamba nti tuwoze omusango paka lwe tunaawangula gavumenti. Nsaba gavumenti etufuula ekizampo eri abaana abavubuka be tugenda okukwatako emitima gyabwe. Kubanga abantu bayingira mu bikolwa bino nga balowooza birina ennyamba gye binaabayamba. Twebaza omukyala Jennifer Fulufiga atwogereddeyo eri omukulembeze okulaba nga atuwuliriza. Nensaba na bonna benkonyeeko amannya gaabwe omuli Genosale mutufuule baana bammwe tuteredde kifo kye tulabye mu kkomera tuliredde okukitegeeza abavubuka ennaku gye tuyiseemu ey'abannabyabufuzi okutukozesa ne batufuula amadaala gaabwe. Kyagulanyi abadde akozesa omusango gwaffe n'ayonoona Uganda mu mawanga g'ebweru n'atunda Uganda nti Uganda ekwatira abantu obwereere naye nga Kyagulanyi yennyini bye twakola abimanyi era tuteekateeka okuwaabira Kyagulanyi mu kkooti atuliyirira obusibo bwe tukoze nga tubuzaabuza ng'ate ekituufu akimanyi. Tugenda kumuggulako emisango n'ekibiina kya Nuupu kyonna. Effujjo lye batukozesa Kyagulanyi yennyini yatukwata n'atukumisa ebipiira mu kkubo ng'atufuze nti gavumenti egenda kugenda. Naye nebiba nti atuuse wakati obujulizi bwe twafuna nga ne Kyagulanyi yennyini gavumenti emulabirira. Era nebaza Pulezidenti Museveni nti alabirira Kyagulanyi okuba nga abeera mu bulamu obulungi. Feno ne batusiba akatambaala nti ne tuyingira ne tufiireyo. Nebaza okwebaza kange kujja kugaziwa. Naye nga kyetusaba tuyambibwe. Embeera gye tulimu namwe nga mutulabeera emyaka ena tebereza. Twazimba mu Lubigi ennyumba zaffe tusanze baazimenya. Nga mutulaba we tuli tusaba tutaase tufuuke bambasada eri abavubuka abantu tuleseeyo bangi mu kkomerera. Nsaba Pulezidenti ayongere okusonyiwa abantu gye bali bambi abataakola misango n'abalala abagikola naye nga beenenyezza nga basobola okuteekebwa ku kisonyiwo kya enkoko tomanyi mukama wewooma tulirewo mabulalo banga kinga tewegatta abadde ebweru muteyagaliddeko nja kunnuma seegatta simanyi kati webeegatta labakako myaka ena sirya ku nkoko naye kati buno bulamu kyoli bwagamba tali kinnuma abantu bagamba twasalawo abamu batuluma abaana bafuuti soja abamu bagamba twakola ekikyamu bajja tutta teri agenda tutta lino eggwanga Bobi Wine si yalikulembera. Tusaba Pulezidenti ffe tusaba Pulezidenti kusisinkana tukwateko ne mu ngalo. Tulina n'ebyama bingi bye twagala okukugamba. Abasajja be badde batuteekateeka okukola ffe tubirina ffe twagala kukukwatako mu ngalo. Kye tusaba kyokka tukutulukeko era tusaba ffe basobola tutuusaayo batutuuseeyo tusisinkane ku mukulembeze w'eggwanga tumubuulire buli kimu kyonna ennaku gye tuyiseemu. babagula teri kisinga kutuluma oludda oluvuganya lugamba nti baatuwa ssente tukkirize emisango. Teri njagala okulabula n'okuwooninga akabondo ka Kyagulanyi teri 10 kye baali batuwadde emisango twagizza amasasi twagalina ffe twakkiriza ekibonerezo kyaffe ne tusaba gavumenti etuwa ekisonyi. Baganda bange amanya gange nze Muganza Joseph omusajja yasooka okukkiriza omusango ne bannanga abasatu era nga mu kibuga kino nkibaddemu okuva mu 2002. Tambulidde mu byobufuzi byonna sirina kyebifunyeemu bbanga lyonna lyemaze mu byobufuzi naye nga okusingira ddala ntuusa okwebaza eggwanga lyonna ali kulembera Pulezidenti Museveni nti okuva ne nakwatibwa nafuna obulwadde obuli mubiri gwange naye ndaajenye ebbanga lyonna nga sirina buyambi bwenkola ki osobola kunzija mukomera paka yanasalawo okusobola okusaba ekisonyiwo eri mukama waffe atwala eggwanga lino Pulezidenti Museveni atuyita mu mwannyinaffe Fulufiga era obubaka bwonna yasobola okubukolako nga bwe tutuuse ku nkomerero yakyo ku ssaawa zino era neebaza okusingira ddala abantu bano ab'enjawulo. Neebaza Pulezidenti w'eggwanga lino Pulezidenti Museveni, neebaza muganda waffe oba muto waffe era bwe twenkana kuba kati tuli myaka gigimu Muhoozi Kainerugaba. Neebaza batobe bonna bonna abakwatagana ne mwannyinaffe ono Fulufiga abasobodde okutulwanirira. Mbadde wakufuluma ennaku z'omwezi nga 8 January naye ayise olunaku lumu nga tumaze okwogera ne mwannyinaffe
era n'asobola okuba nga afukamidde mu maaso g'abakulu ne basobola okututa. Mbadde ntutte na baganda bange kuba mbadde ward doctor mu ward. Mbadde ntutte na mulwadde mu ddwaliro gye banzije ne bagamba buli kimu kati tobaako ky'okwata yambala ofulume wabweru. Tekibadde kyangu, obulamu bwange bubadde buli mu matigga. N'okkiriza nti oli bweru. Nenzikiriza kati saawa N'okkiriza nti oli bweru. Kendi kulya ku nkoko. Ndi bweru. Sinze alabye nga afuluma era n'abasirikale batusene bagamba lwaki kwe tusanyuse naye ng'obulumi bwe nnina ndi mu kulowooza wajje ngenda. Amaka gange gasaanawo, banka yagatwala, bizinensi yange yafa, nalinawo ka klinika akatono kafa. So nsaba mangi maama. Njagala otangaza eggwanga. Mwazza emisango temwagiza. Emisango bagikola kuba twaliba na byanfuzi. Era bino kwe kwavaako kutusonyiwa era ne mu kkooti emisango twagiza era ne tukola ne twetonera gavumenti era ne tusonyiwa. Nebaza abakulembeze ba kkooti ya GCM batutuuza ng'abaana ne batubuulira tusobole okubeera n'empisa era empisa ze tubadde tukola mu kkomera zisobodde okusonyiyisa. Twebaza okuva ku General Robert Mugabe state waffe bonna n'ababadde batutwala bonna era nsaba president w'eggwanga ne first family yonna tusaba mutuzaale ng'abaana tudde waka mwanyina ffe namyalo otera okuyamba abavubuka. Mbadde nga ku TV nga ngoberera programu ya muzeeyi yafo ekamodo. Programu eyo mbadde nsaba taata ogitutuuseeko tugituukirize twewaddeyo okukola okutusomesa abavubuka abalala bonna. Tetwagala kudda mabega, twagala genda mu maaso tukulaakulanye tuzimbe eggwanga. Era maama ono mwenyinaffe twamukubira essimu n'ayingira yakola obuvunaanyizibwa ng'omuzadde bwakola. Era nsaba ne muganda waffe ewawa omukyalo ono n'omuzza ku mpewo Mukama akuddizeewo. Nsaba gwe ne mukulu Pastor waffe Bugingo TV tugiraba buli kimu tukiraba. TV zonna zibadde zituyamba nga zitutuusaako obubaka obulungi era bwe butugumya mu kkomera. Nsaba abavubuka mugoberere enkola ya gavumenti zonna zeekola tusobole okulaba. Naye tusaba taata twagala kusinkana mwanyinaffe wuliriza byakusaba tuli mu maaso ge twagala kusinkana tubeereko bye twogera naawe omuntu omukulu taata atuzaala abazadde baffe. Anti mwogera gye mwajja simu yange. Nze Katabi Swipe. Nvira mu tawuni y'Embale, Mbale City. Nakwatibwa 2021 omwezi ogwa January. Netwalibwa mu kifo ekitategeerekeka okumala emyezi 6. Ne bantwala mu kkooti eyo tubonyebonye n'obusibe tukoze obusibe okumala emyaka 4. Amaka gange gonna kati simanyi nawe gali ssaawa zino. Sirina wakulaga, sirina wakubeera ne ssaawa zino gye ndaga kati simanyiyo, ne Kampala gye bandeeta simanyiyo. Bwe ntudde n'okusula kati simanyi. Era mbadde nsaba mu President Museveni atuyambe batubuddeebudde tuteere twateera tukyaddamu kusoganya gavumenti era nebazaayo Jennifer akoze kyamaanyi mu musango gwaffe singa tali Jennifer tubadde tasobola kutuusa ddoboozi yaffe waggulu basanga tetulina abantu basobola kutuusayo waggulu era ne mukyala wange musaba abanga gyali akomeyo waka lwasonga nziyaka kati ali mu bintu ndi ku kituufu ndi ku right way era waba yano bamanye kimu nti Katabi Swipe afulumye obusibe akikubye buli kimu kakiri steady Sikaisojja bakusabanga teri kigenda kubula Kanga Muhammad Yo, akasajja bakubya mudde enkwe naffe. Nga bakubya mudde enkwe naffe batutunda. Naye bano nabalekayo ebintu byakyuka bali batusse Magufuli tumulina muli watuufu tugenze mu lusozi babadde bakabaka mu kutabangula emirimu tubadde tukuma ebipiira mu kkubo nga batufeera nti gavumenti egenda kuvaako
newe bamala tukozesa bate ne bakolera ki ne batulinyirako ne bafuuke ne tufuuka amadaala teri kyasinga kunduma nenzikiriza n'omusango nze saanya musaayi gwa Bobby Yanga n'abaani bonna bano batabani bakyagulanyi bashalomu bakampala bagenda ebweru ne bamugulira emmoloka ya miliyoni 3 nga bakozesa obutambi bwaffe Bobi Wine yatukozesa n'ayagala yansuubiza miliyoni 2 nsobole okugenda mu kooti mbuuke ngwe mulamuzi wa kooti y'amagye mu bulagu obutambi bwonna mwabulaba oshege Bobi Wine nga yanfeera mbu agenda kunyamba naye bwe yamala nanzirukako ne mbona abana abasirikale ne bankuba muno monna mu mbiriizi era simanyi oba nkyasobola okuzaala so kaakati ndeebaza gavumenti etuyambye etusonyiye kakati bino byebikyamu emyaka gye mmaze nga sirya ku nkoko kakati leero ndina lusaniyala ono Sky Soldier singa nange mbadde ezira kufaire mune banubianiri yensonga kinavaayo mangu twali kufaire yabwe eyekalanga nga tebasobola bata bali babeetaaga bafulume naye kati ffe fe twatwagala oteesa ne balaba nga bo bagenda swala nga tiimu ennene eteesezza bo ne batuteesezza on behalf of us bo ne bateesaamu on behalf of us Neka stamu vude wakaganda tobanyi essanyu lye tulina ennaku gye tulabidde mu kukomera ddene ennaku gye tulabidde mu kukomera ddene embeera gye mbadde batukozesa mu byabufuzi njagala okulabula Kyagulanyi nze muwagabuwa nze yali omuwi w'amagezi owa Kyagulanyi naye nze emyaka gye bansibye nze omutunuzi w'ebyobufuzi ndabye nga Kyagulanyi tagenda kumalako eggwanga lino nze nsaba gavumenti ekkirize Kyagulanyi adde yayimbe akuba omuziki twamwagala nnyo wali ng'ali mu music ekyo najja nkimusaba era nsaba gavumenti ejje Kyagulanyi kunninga emuggyeko ekkoligo ly'okuba nti ategeka ebivulu asigale mu bivulu ayimbe avuganye ne bashiba ojegera byasobola teriyo muntu nze ndabyeko teriyo muntu eggwanga lino terinza kulembera muntu atali munnamagye ekyo teyerimba atatunda abaana b'abantu bw'agamba nti twakoze kikyamu yatugamba tuguleega omusango paka tunawangula kale ajje naye bamukwate agende tuleegemu naye alabo babireegeka kale omyogera lwako gyoli sibyogera essanyu lyennina lyakunyimbula ennaku gye ndabidde mu kkomera eyo za Lumonde obutambi bwange bwonna gye buli emirungi gye neekalakasizza mu kooti y'amagye nga nteekebwamu effujjo ly'abawagizi ba Nuupu ne baani sigenda kukkiriza amaanyi gange gaffeffa teri kye baali bansuubiza kyova olaba nga n'olwaliro badde banteeze wali kukundi eruzira banvumbagatire bantwale ng'Olivia bamuvumbagatidde naye nze ne mbateruka nze ne nvaayo nga nti nze amazima nvudde mu kkomera nga ngategedde so kaakati Jennifer full figure yakoze ekisoboka kyonna ng'ayambirwako minisita w'abaana n'abavubuka Balamu Balugahara okusingira ddala mpanika Jennifer kubanga abawagizi ba Nuupu ne Kyagulanyi yennyini yanoomera Jennifer nti Jennifer kati awangudde ebintu bye yatukola kuyingira mu musango ne ku kooti najja buli kimu kyonna n'agamba olunaku lwe namukubira essimu yasalawo n'agamba nja kuva mu musango gwammwe nga muyimbuddwa tubadde tumulaba eruzira tubadde abasibe 14 naye nga pulogulaamu ya Soloti buli ku makya ssaawa 12 tugitega era nga tumulaba buli ku makya akeera n'atutumira n'atulaga nti nsonga zaffe zitambula so olwaleero excitement eno gye nnina mbadde ssuubira nti ngenda kuva mu kkomera olwaleero nze nakedde nga nze mmanyi pulogulaamu zange zakutambuza busibe era nga bulijjo wetubutambuza naye jjolo nayogerako ne Jennifer ne mugaba munnange yogera ne president kuba yabimala wagamba nti mutuufu asobola otusonyiwa ffe twali bavubuka abeeyiya banneekolera janga abatandika okweyiya obuyiiya mu ggwanga ne tuyingirira ebintu ebitatukwatako naye kakati tugenda kulokola abavubuka bangi era nsindikira abavubuka obubaka buno buli kwekasobola okutuukawo kamutuukeko sitamidde mu byokunywa byentadde wano tekuliko mwenge nze ndi musajja musiraamu sinywa mwenge njogera ndi mu mayindi zange 5 twawubisibwa bannabyabufuzi ab'effujjo Bakyagulanyi abeenoonyeza ebyabwe Kyagulanyi togenda kukulembera ggwanga tosobola bw'oba tosobodde kutuyamba mu kkomera tubadde mu kkomera nga tulya kawunga ka prison nga tosobola na kujja kutukyalira mutabani bo ng'ali bweru wa ggwanga
omugulira moloka mpya fenga tuli mukomera tuli akawunga aka prison akakawa nga tosobola nakujja tukyalira olwalero ngo tugamba tulege omusango gwaffe guno Kyagulanyi abadde agufunamu ssente mpitirivu ng'ayambibwako Musisi ne Katana buli kooti lwebadde etuulya buli muwagizi wa NUP era wano nsinziira wano nensaba gavumenti enonje buli muwagizi wa NUP Kyagulanyi amukolako omutwalo gwa $1 ng'agenda mu bazungu n'ayonoona Uganda yaffe n'ensi yaffe ennungi n'agyonoona mu bawanga g'abazungu kyova bangeeze Koligera Kyagulanyi yajja yasooka tukyali yagamba nti buli we twekalakasa mu kooti kimuyamba n'atambula mu mawanga g'abadde tannatuukamu ng'asindikayo bifaananyi byaffe ne baba nga bateeka ekkoligo ku baamongo ku baani bonna Kyagulanyi yennyini byava mu bigambo bye yajja eruzira ne tumugamba munnange ennaku ng'etukoze eki ng'etuyinze tuwulira twagala kudda bweru n'atugamba nti muwoze omusango paka lwe munaawangula gavumenti tusuubira nti mu bbanga ttono tujja kugiwangula naye n'agamba nti bye tukola mu kkooti okwekalakasa kumuyamba kinene nnyo okulaba ng'atambula mu mawanga g'abazungu g'abadde tannatuukamu okulaba ng'ateekayo ebifaananyi by'abasibe abazungu bali bambi engeri nga bambi gye batategeera bifa wano ne bawaliriza okuteeka koligo ku banene mu gavumenti ku bintu ebyeffujjo ebisebiseetingibwa gavumenti era nsinziira wano n'ensaba General Yoweri Kaguta Museveni akalulu ka 2026 ekibinja kino kyotadde eky'abantu n'abamu ku basigaddeyo wadde bafuula nti bakyali bagumu ekkomera sirirabyemu mugumu nze abadde asinga okuguma era nga nabo bennyini bakimanyi bo bennyini abannupu bakimanyi nti mbadde mpajiruwaga mundu mmenyi era Kyagulanyi okuva we navaayo n'enjogera ebyo yasirika nasalawo ogwo mu mwangu sirisi ne mugamba nti atotukolerako byabufuzi naffe tulina abaana naffe twagala okuba obulungi era njagala okulabula Kyagulanyi akendeeza omutima omubi gwalina nga bw'ayagala okuba mu bulamu obulungi naffe bwe twagala okuba mu bulamu obulungi emmotoka etayitamu masasi gy'alina gavumenti eddembe lye yaleeta General Yoweri Kaguta Museveni emirembe gye yalwanira wano gy'ayimirirako n'akikinala n'atandika okumuvuma n'alaga nga waatasobola naye ng'emagere waasula amasirikale abakuumawo ba gavumenti emmoloka gy'atambuliramu Joel Ssenyonyi abafuta agasasula ga gavumenti olwaliro ne bavaayo ne bakolokota gavumenti nga bw'erina okuvaako nga bo bali mu bulamu obulungi kakati obuuza Kyagulanyi nti gavumenti egende emirembe gye yalwanirira wano General Yoweri Kaguta Museveni emirembe gye yaleeta mu Uganda Kyagulanyi gy'akozesa n'ayimirirako abantu abali mu kugamba nti oba emmundu etokote ekiri eGaza ne kimala kituuka wano abamu Uganda bagiddukamu twebaze olw'emirembe gavumenti gye yaleeta kuno ndabyeko bwe nali sinnagenda mu kkomera nalina endowooza endala naye ate bwe mbadde mu kkomera nendaba kyennyongedde okunzigula mayindi zange nendaba ebintu nga bwe bitambula nti twali ebweru oba oli awo n'abavubuka bangi abali mu kategole yange abali ebweru abakyali ku byeffujjo simanyi bobi nze najjangako ne picha ekizoozi ne neetimba ebipande newaggulu neteekayo ebiti oyo akimanyi bulungi Sky Soja naŋŋamba omusajja abeerewo muzeeyi agende naye we tumala nga Bobi Wine asoosaayo ffe ne bakubafa amasasi ffe twagiranga ne tugenda tukole obuvuyo yes yenze kennyini kakati kakati gavumenti nze kyengisaba abavubuka bangi betugenda okulokola kuba abantu bangi bali mu bintu ebyeffujjo abantu bangi abali mu kintu kye balimu nga tebamanyi bulabe bwakyo ekkomera ne waaba Kyagulanyi ne bamusuulayo wiiki emu asaba ekisonyiwo ku kyendabye mu kkomera ebyo akyali gite ebyo aleekaana ati simanyi gavumenti naye ne bamala bamuvuba ne bamuteeka ku kyembaddeko abantu abali mu kundeekaanira nti simanyi nakoze kikyamu amala omwaka gumu mu kkomera ne yeetowaliza gavumenti naga atuteese ŋŋambye Besigye yakamala mu kkomera ennaku 3 naye buli omu okumanya bwe baba bagamba nti walungi lwaki tebamuleka n'amira emmere n'abeerayo okumala omwaka mulamba naye buli ndabye ababaka ba palamenti abataavaayo ku nsonga zaffe olwaliro nga balaga nti Besigye alina kuyimbulwa nga kooti gye bamutaddemu gye nabaddemu kitegeeza nti waliwo ebyana n'agaana fe twali mu kooti buli kitongole n'olwaliro yennyini tusanze wini byanyima nga tufulume ekkomera ne Bobi Wine abadde ruzira owa Besigye fe yagaana tukyalira nnaku 3 zayakayo akeruzira fe tumazeyo emyaka 4 tetulina atukyalira tetulina atwogerera ku nsonga zaffe ne kkooti y'amanye gye batuteekamu Olivia Lutaaya avudde ku ndagaano kubanga Olivia Lutaaya nze muwa amagezi kubanga ekintu kye twayingiramu olwedde emisango twagiza ate gavumenti nsuubira nti oba oli awo ekyatutaddeko amaaso abawagizi ba NUP abali mu kudyekadeeka Olivia bamukozese bamwogeze ebigambo bali mu mukozesa bwa nsobi Olivia Lutaaya
nze musaasira nti nkoze naye obusibe kyayiseemu nkimanyi so saali yagadde olwaleero yeegule akkirize tukwatagane ne gavumenti eri mu buyinza tusobole okuyambibwa bagenda okunsiba nga nina omukyala maama Asumaani n'abaana bange naye kaakati bwe bansiba omukyala bwe bansiba ate naye n'akola ki ndowooza embeera neemulemerera mutabani wange Asumaani simanyi waali baŋŋamba nti alabika alonda bucupa kaakati we twali tugize akapoloti kaffe bonna batwalaba mu kkomera nga basendawo bino ebikwekweta ebyajja ebisenda tuli ku zibolevu tusaba gavumenti etuyambe tusaba buli gwe kikwatako tukyali baana bato bavubuka abasobola okuteeka ettaffaali ku Uganda tusaba genosale ne fast family yonna nga mwenjizingire nyinza obutayogera muntu sekino tusaba Geno Muhoozi Kayine Lugaba tusaba maama Robina Nabbanja tusaba Ajati Adija Namyalo tusaba speaker Anita Amongo tusaba na buli munna Uganda yenna asobola okukwatibwako ku nsonga zaffe atuyambe tuse bujja amasiga mayitirivu ge tulimu tulina wakusula tulina wakubeera baana bafuka mu mbozi nali mbeera Kasangati kati oluvaano ddawa saawa zino simanyi wakudda ate owayigwa oluvaano ddawa nga omaze okulya enkoko nze oluvaano simanyi wenzira kubanga obantadde wali wano wentuukidde kubira omuwabuzi wa pulezidenti omukyala Jennifer full figure yagambye nti abe baba batadde musooke mujje musooke mbaweemu ku kijjulo tunalaba ate ebirala naye nga tukyali awo tukakkaniddeko wano stress esooke ekkakkane kubanga obutuufu tubaye tetubitegeera tutuuse mu nsinga buli bimu tubiraba nga byakifuula nnenge ebintu bye tubadde tulimu eri mu kkomera ate eno obulamu bwe kuba eri tubadde twebaka ssaawa 9 ogwadde ssaawa 9 oz'olweggulo fe eri tuba twebase kati teebereza abantu abebaka essaawa 9 badange biringa ebisesa naye ate bikaba byamaziga tubadde mu luumu esulamu abantu 200 ekkomera bbiri sirina nva mukkomera naye sirina muntu gwe naaligambye nti bamusibe ekkomera bbiri homosexuality ebisiyaga mukkomeramu 2 tubadde mu bulamu bw'abasajja nga baagala basajja bannaabwe nga laaba asa teri afaayo ku ekyo nga yembeera olusikijja olw'omujjuzo oguli mu kkomera kwegamba ekkomera bbi ebintu ebiri mu kkomera neetaaga kutuula n'embinyonnyola ekkomera nyinza oddinyonnyolera emyaka 4 ku kyendabye mu kkomera era kyekiri omuntu kyonza okusanga n'omusanga n'asirika nonga nti mumuleke nasirika nga gyali naye yasirika tulabyeko kyetulabako fe abawagizi ba Nuupu tubadde na mukkomera ndowooza lya mirundi 2 kuba tubaddeko ne mu toci ey'obwongo era twaniriza kiri ekyokuba nti baagala otutwala tekyankwanzi eyo enteekateeka eyo tujyaniriza twaniriza enteekateeka okuyingira mu nteekateeka za gavumenti omuli partnership development model n'ebirala tusobole okwekulaakulanya kubanga ng'era awe mutulaba teebereza omuntu amaze mu kkomera emyaka 4 ndowooza kikyaba yaleka ffe twavaayo ng'era tuli bano bantu banneekolera gy'abantu balina obulimu obutonotono kati we tuba tetuyambiddwa tusuubira nti era mu bbanga tono tusobola okudda eruzira kubanga mu butuufu tulaba nti tuba tuli mu bbanga mpozi nze okusooka ngenda kwebaza omukulembeze w'eggwanga nebaza abalamuzi bakoti y'amagye nja kwebaza meja nja kwebaza ne captain okusookera ddala bano abalenzi bakuba essimu yange nali ku programu yange kwenkola ku Salt TV waliwo sente za group omukyala Dr. Aisha Kasolo mukyala wa Honorable Kasolo alina sente za gro zeyali alanga okugaba nenkubiriza abakyala okwettanira sente ezo kubanga Dr. Aisha Kasolo mukwano gwange nayogerako naye naye saasagala kuwaayo namba ye nga ntumanga jagikuba abantu bamumaleko emirembe nasoma namba yange nengamba abakyala bagala okwetaba mu gro mukube ku simu yange eno saamanya nti nabano mwe bafunira enamba yange abali eruzira bakuba essimu yange ne banyonnyola ensonga zaabwe naye nga mbabuuza mwe baani era nga ngamaze saanyamu Irene mugagwani nga sikutegeera nangamba ffe bebaasiba olw'ebifujjo lye twakola olw'ebyobufuzi natwala obudde okubawuliriza bampita eruzira naye amazima gali ntisaagendayo basobola okwogera wadde sigenzeko luzira kulaba ku baana bano wadde olunaku n'omu lwa nsonga ki
newala abantu okulowooza nti abana abaana mbawadde ssente we mbataddemu ebigambo saagendayo wabula bebankubira nagenda mu kkooti y'amagye nendaba abakulu bajeno ne kapiteeni okumanya ensonga z'abaana zino wezitambula bwe namanya ensonga z'abaana zino abaana bano balimu ebika 3 waliwo abaana abalumbanga poliisi ne batta abapoliisi n'ababbako emmundu mukimanyi waliwo abaana be bajja e Tanzania bali basewana abantu n'abapoliisi ne baddukira mu Tanzania waliwo nabana abaana abeeyokyanga abakolanga amafuta ne baagala okwokya poliisi ne baagala abaana bano ba mirundi 3-4 kati omuntu aleyo tamanyi baana bano bikolo bye bakola era tamanyi abaana bano bali mu katogole ki kati nze nalondako katogole eno era Muzeeyi Museveni mwebaza okumpuliriza n'obuvunaanyizibwa bwe yampa ate n'okunneesiga kuba bwe nagenda bwe namala omanya ensonga zaabwe nga mmaze okuva mu kooti kye bata investigation era kye mbagamba nti nemala kola kunoonyereza nagenda ne meeting omukulembeze w'eggwanga bwe namumiitinga nasooka ku miitinga General Sale Musale ne musaba ne miitinga General David Muwoozi era naye mwebaza yansupportinga ne ngenda ne miitinga General Yoweri Kaguta Museveni taata wange ne munyonnyola ensonga ezo ne musaba Muzeeyi kye baali tebamwawulira ze katogoleza abaana 3 katogoleza abano abali bekalakasa nga bookya ebipiira nga bagala okwekumako omuliro kati ngono yeeyira amafuta yenna yeekumako omuliro ku poliisi namba ayokereko poliisi nabali abattanga abasirikale ne babba emmundu nabali be bajja ewa abayeekera bali be bajja Kenya be bajja mu Tanzania Mbale wawa kati abaana abo baali bamirundi 3 kati nze Muzeeyi nasobola omwawulira era bakibenjogerako kuba bano be nali njogerako kubanga ono yali yankubidde essimu bana bala bonna nali sibamanyi naye yali yankubidde essimu bwe nagenda mu kkooti y'amagye omwali Olivia Lutaya abaana babali 32 okuli ne babajja ekalangala abaana babadde makomera ganjawulo wala babadde ekitalya babadde babali Luzira n'abali Samuel Muzeeyi yankakasa n'angamba mwana wange abo ko beeyimiridde mukikola lwakuba oli mwana wange abo bakuwadde naye nga wamanyi nti kooti esigala yeetengeredde ng'essiga eddamuzi twagenda mu kooti ne tukola kye bayita bagiyita batya pre-bargain ne boogera emisango gye bakola ne boogera omenya amateeka baze bakola kubaabo bennyini kubanga General Guti Mumujjuka yali musango guno yatuuka n'okweta mwange ono buli kaseera abuuka emitayimba n'ayagala amutaagule nga bamusuubiza ssente General Guti n'atuuka n'okubeeta ne mujjamu General so mu byonna bano baayogera emisango nga baze bagikola ne baboogera posoni bwe baaba bakwatira ono w'Embaale oli nga waayogedde n'ono bwayogedde na buli omu kye yakola n'abana mugenda balabako ngenda kubanga nja nabo boogere gye baakola kuba abaana abamu baali bakolera bibbomu ebikolerere nga bagaba batuyise poliisi abalala bingi be baali bakola mujja bajja byeyogerera so nebaza pulezidenti w'eggwanga bwasuubiza atuukiriza olunaku lwajjo bwe bagenda mu pre-bargain bagirambulula nga mumanyi amateeka ng'essiga eddamuzi bwerina okubeera ne liraga nti ne bakkiriza ku myaka gye badde bagenda basiba obulamu bwonna ne bateesa babasiba emyaka gye bateesa gyali I think 5 ku 5 ne batoolako gye bamazemu Luzira gyali giri mwena gigenda mwena ne baddeko n'ekigo okulaba ku aji olunaku olwero lumu olwaleero ate nga ndi mulwadde so bwe bankubidde nziruse okulaba nga abaana bano at least mbali siivinga lwa nsonga ki kubona tewali amanyi wadda kubona tewali amanyi walaga kubona tewali amanyi nyumba ye we yali kubona tewali amanyi mukazi we waali nga bw'obalaba n'engoye ze balimu ze balina ono abadde mu jaketi ya Red Hill agisudde n'olwekyo nti nyongera okubira omulanga bakama bange kuba nange mumanyi munnange ni mukazi atetenkanye mutetenkanye naye tulina projects nyingi ew'omukyala ajatibuzya Namyalo Chifu Muzzukulu ate mulungi akwasaganya buli muntu Chifu Muzzukulu nkukubira omulanga okwaniriza abaana bano betegefera bongera okwenenya betondera bajjeno bonna betondera abakulembeze b'eggwanga betondera ba ministers betondera ne bannayuganda bonna olwebyo bye bakola nga bagenderedde olwebyo bye bakola nga babimanyi naye mu byonna basaba
second chance basaba Jerusalem sale engeri gyazaala buli muntu nababazaale okusinza bwe bali tebamanyi nakiddako eyali avuga piki takyagirina eyalina amaka yali apangisa tatyapangisawo wadde omufaliso tagwina tukubira abazira kisomulanga bonna basobola okubakwatizaako nobambako okulanga tebatandika omuntu atandika leka bizinesi ki oba ka bizinesi ki naye nalina idea nga nsaba pulezidenti w'eggwanga n'abakulembeze bonna bakwataganya kyankwanzi mama Mire Babalanda Farouk Kirunda office of the president Aji Yunus Kakande tata waffe omulungi Uncle Abbott Mukyala Robina Nabbanja prime minister speaker of parliament Mukyala Ntamongo Nalongo nga nsaba nti abaana bano at least bantwaliddwako ekyankwanzi psychologically ne babasomesa at least mindset change because tocha babadde mu nnyingi nnyo babadde n'ebirowoozo bingi nnyo ate bangi ne ba Sky Soja be bamu ku bantu abateebwa ne Ajati William Mwinamya mwebaza okubanga ate Sky Soja ye yamusembeza naye bonna beetaagamu omusomo okubeera nga obwongo at least ne bawaayo omwezi gumu waaba wiiki bbiri psychologically ne babawa abantu abasobola babangula obwongo nga patriotism oba nga like kano Edith Nakalema abantu bangi abasobola okusomesa abaana bano okubajja mu kiri no bajja mu komera mwena abamanye komera alimanye emyaka ena simu yangu no bajja mu kiri maybe otuba tufunye omukisa kwata tagwanga itata w'eggwanga oba Jerusalem sale bakatyo ka capital konna omwana kaso otandikirako oba atandikidde ku kyo baka adiweya oba ye kasobola kagama ninsobola kukola kano nga wala bamuzayi wagaba entandikwa nti ne Paris moda atekamu entandikwa bingi byatekamu entandikwa afande damulira mukubira omulanga yomu kubasobola okuyamba abavubuka bano Toyota chairman naye mukubira omulanga General Mosca ne Rugaba naye mukubira omulanga kubira abasumba b'eggwanga mwenna ba pastors abakulu madini n'abagaga betulina mu ggwanga mwenna nja bakubira omulanga bano banna Uganda betaaga Uganda ennungi bano banna Uganda abaana abavubuka abato betulinamu essuubi ate basobola okubanga babeera stable ne basobola okutwala eggwanga lyabwe mu maaso ate njagala bano bafuuke examples bano singa psychologically babatwala ekyankwanzi ne basoma balina bangi nnyo ab'okubuulira kubanga bo balabyeko bategedde eggwanga bwetambula bategedde nti bwokola effujjo obeera bwoti bategedde nti ebudde bwoyonoona ng'oli mu byobufuzi ebitakukwatako olina kyofiirwa nakyo nja kubira omulanga office of the president n'abakulembeze abalala bonna mama Nisa Kabanda mama Mire Babalanda Aji Yunus Kakande tata waffe Aji Farouk Kirunda omuwandiisi wa president w'ekyama namwenna buli omu gwe kikwatako n'omukulembeze w'eggwanga Jerusalem sale gwe nkumanyi nti buli mwantu muzaala babeere bakisa eri abaana bano nga nawe bamanya nti ensobi zaabwe bazikolera ne beetonda babasonyiwe ate babasembeze babeere baana ffenna twamala kusembezebwa muzeeyi ebigambo yatugamba ebirungi yatufuula abaana nze mpita my daughter nejjusa ebbanga linamala nga simwagala nejjusa ensobi ze nnakola naye kati ntambula ng'omwana era neegombebwa abantu era ndi mu bulamu obumuvinga obweyagaza era mpeereza eggwanga lyange era ntwala ensi yange mu maaso ngulumiza ensi yange kubanga sibeera muntu wa nsi ndala noekyo nsaba father of the nation taata Natasha taata Muwoozi taata waffe jjajja waffe omulungi waffe baby face nsaba abaana bano bazaale nebaze ekkomera ly'eruzira kubanga bonna tekuliiko awenyera tekuliiko wadde nga si bwe balabika obulungi ennyo naye si bwe bali bubi nebaza ba osi nebaza abapoliisi bonna bali mu eruzira abasobodde okukuuma abantu bano nga balamu ne bavaayo munnanga abamu tebadda nga balamu n'olwekyo nja kusaba eggwanga lyonna nsonyiwa abantu bano bw'atafumiitiriza osobola batunuulira nga bw'olaba naye naawe le balikwata oba naawe teekayokko owuwo maybe kutegeere nti munnanga obusibe si bwangu mbasaba bannayuganda twagale ensi yaffe ate tweyagale nga bannayuganda tutwale eggwanga mu maaso byebyo ebigambo byange nze ntuukiriza obubaka bwange abantu bangi batunyooma oyo si mubabuzi bwa president akola ki agenda kwogera ki this is my work yes ngenda bayamba kyensobola obayambako kwe kubanga basobola bafuna hotel webagira nga babeera kubanga newobukatono wembaye netamanyi takyamanyiyo
ne waba amanyiyo mukazi we bamutwala talina nnyumba mwagenda kusula talina ngoye talina na transport ono simanyi waawa oli simanyi waawa nayo neyayogedde nti wembale oli wekasanga so muzze kasanga tikaneta manyiwo kubanga kubona tekwaliko land road bali bapangisa tewali mu land road asobola kutereka nyumba myaka ena nakyo tugenda kufuna hotel basoke bebake psychologically bakakanemu tujja kwogezako n'abakulu nga ajatibuzia na myalo chifu muzukulu waliwo Captain Michael Mukula General Sale Musale abantu bangi basobola okwogera nabo maybe okubako okulaba nti bano abaana basobola okutamba ne badde ewaabwe oba mbazadde baabwe naye right now tosobola kubata okujjako ng'oyagala tebadde mubazza emisango tulina kusooka kufuna hotel babeerewo after hotel nkimanyi Jenoside tasobola kutulekerera ajja kwasasa bangi waliwo n'abalala bali bangi nnyo lwakuba nti banenjale badde baluma nnyo neŋŋamba musooke mufuna ekyokukola n'ekyokunywa naye they are many people bali 19 in fact bali 25 so n'olwekyo nti kyo bwe kiri nti sobola kumala gabaleka bagende obuvunaanyizibwa mbasibulaze ngenda kwogera n'abakulu tulabe kiki kye basobola okwogera gye bali oba kiki basobola okubakolera naye kati right now bagenda sooka bafune ka hotel bebake bunuma na inshallah nja kuona Mungu mugaga sija just muniramu akasuja suja nenja kukolungi